Guys, ffe bakwe mukyala nsuuga wano mu bwe nti kansuubire muli bulungi. Ntuule mpe mu ttaala ngenda kunvuma empumiti eshayinira. Mmanyi temina kye mutayogerako. Nasuuka. Kaakati, ninawo emboozi z'abantu babiri naye nga bazinyumya ku basajja. Abayita abasajja ba Katonda zikyambuzizzaako bwe nzitandika kubanga njagalamu ku bujulizi julizi kyazitunuulira. Omu emboozi gye yayogeddeko twali tujogeddeko nga nkyakola mu mawulire. Simanyi oba yeye oba kuga sikimanyi. Omulala ate ono gwanyumizaako omusajja wa Katonda era naye ate wanzikiriza ndala naye nkyazigattagatta ngenda zireeta. Omuntu anyumiriza emboozi ne ng'akanzi kye tusekemu ffenna. Agambye fifi nze emboozi yange teri awo yamaanyi naye bwe bulamu bwa bulijjo abantu esuubizo kyasinze okukola. Kawo nze ki yangambye kuwaga. Kawo nze Agambye munnange mba ndi awo nga nfuna munywanyi wange. Kawo nze ng'omujjawa. Angande nga mujja gye namujja twesinkana mbe ne babeera ndoza mu WhatsApp group kubanga mbe balina mikolo gye baali mu kutegeka naye nga bonna beesanga lw'ogwo omukolo. So kitegeeza omukolo guno gwaba bringing together. Naye munne nga tufuuka ba mukwano emu bbiri nga tutijjuka namanye wange muwadde ennamba yange tukoze tutya tukoze tutya. Naŋŋamba naye fifi. Wabeeranga ng'oli mufumbo noweebuuza ku muntu atali mufumbo n'agamba nga noba all the time omuntu oyo tomwesiga nnyo. Wabeeranga ng'oli mufumbo nga gwebuuzaako si mufumbo agambye eyo nayo nsobi. Agambye yali mufumbo naye nga kyeyeebuuza yeebuuza ku muntu atali mufumbo n'amuvuga nga bw'ayagala. Agambye fisha omuwala yampaga ntandika ku disrespectinga guy ng'omwami muddamu nga bwe njagala omwami nga mwesanga bwe njagala kanze angambye nga ntambula sikyamubwira bwe ndaga nga bwe nnali nkola nga sikyawulira. Angambye omusajja yatuuka tayimu n'angamba naye kiki wabaaki nginawe nnasobya biki mpunga mugamba ate mwe ababakwata obulungi mubaagala enjiri ya munywanyi we mpunga mugamba omusajja amukwata bulungi tajja muwangaaza. Yali munnange nono naye nga ayolekera lugendo lwakukwata bubi musajja kumuyisanga bw'ayagala. Balina omwana ng'omuwala ngambye fifi nakola ebintu nga mubutuufu nange essaawa eno nzirawo neneebuuza ddala naliko kizibu ki. Tambula nga benjagala simunyega nzira leeti bambuuza nenneewaganyaza mu maka nga sigange kanze okay. Nga lwaki obikola nti mukwano gwe yamugamba nga bonna omumanyiza ng'omuwulira gy'olaga bwe kiribeera mpaka wanaakubuuzanga gy'olina oddamu bwe kiribeera. Nanga fifi omusajja yatuuka tayimu nga nkubira essimu nga sikwata. Munnange lumu ng'akubirako mukwano gwange ono. Munaye munywanyi wo omulabyeko munoonya simulaba mukyeno ng'amugamba. Namulabyeko naye twayawukanye naye nga ngambye naliwo awo ng'ayogera. Bwe yava ku simu n'angamba yo nabadde bbaawo. Namugamba lwaki omugambye wandabyeko naye twayawukanye. Anti nti namugamba gwe wali tokwata masimu kati nze mbyogere ntya. Niwakireka awo. Kati omwami ono bambi yasukkako nagenda aloopako mu basenga. Ngambe baali bakyalako bukyazi naye kuno kukyala okw'ekimpowooze. Kati naagamba bannange Yesu ngambe yasooka n'ayogera ne brother we. Naye nga brother we ate muto w'ono. Ng'oli bamutuma aloopeyo mu famire. Kati mu brother ono ate yagamba ono namugamba naye gwe biki ebyo byokola byebagenda okuloopa ewaka. Naddeka n'amuvuma n'amuteeka waajya nga munnanga asitwekinga mikono ng'abuulira kusenga senga we ng'amuyita nga mugamba simanyi buzibu bwe okugyako ng'obumbuulidde naye sofa ebyaŋŋambiddwa si birungi. Kati munnange aŋŋambye ekyankutula tuba tutudde ewantu omwami wange ng'ajja. Angambye nze nga nkyayina amampa ati neewanike nnyo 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 nga musajja mubuuza mbuuza nga neetunuza eri nga nenkoba olaga aye abawale baagala olaga amaanyi nti bannyo.
naye ngambye ekyamalako enviri ku mutwe mukwano gwange yakuba amavi ku ttaka ng'abuuza omwami wange konsa nti yali amuwa kitiibwa nangamba nedda Fifi si bye yaŋŋambanga yaŋŋambanga kuyisa musajja yo nga nemugamba naye wadde muntu mukulu bakugamba batya okuyisa omuntu nga bweyagala naawe nokikola just out of the blue nangamba Fifi oba abantu bano batukonvinsi nga babamu ne ku majini nga balina amaanyi ag'enjawulo nangamba omuntu akukonfusinga n'akufuula omusiru atategeererako ddala aŋŋambye nayisa mugaya amaaso Fifi nze obufumbo bwali bufudde nangamba naye bwe yakikola kuolwa akyayitirira ate naddeeka n'ateekawo embeera omukwano gwange akufukamirira atya mbono namugamba obalooza anfukamirira bufukamirizi kankulage namulaga meseje zono zasinika nga awoninga omusajja agoba ono kyokka ng'ono alinga ate yeetega bbawooli bannanga ensese aŋŋambye Fifi senkusigula nkusigula oyo mumubeeramu baba no I'm doing a video tatandika kulekaana kolola bukolozi bukololo bwo kati aŋŋambye Fifi osenkusigula nkusigula yali anjijjudde ng'ate agenda kummenya aŋŋambye omuwala alina engeri gye twesemberera sijja kugamba nti yansemberera twesemberera netuteekawo omukwano ogw'amaanyi ennyonyo ddakiika emu bbiri ali wange talina waatamanyi talina kyatamanyi amanyi omwami you people baba stop or you go to bed talina kyatamanyi amanyi omwami n'ennamba y'omwami nemugamba bannange nga mwevugamuuko supiidi awo agambye Fifi omuwala yampaganyaza naye ukwo lwe naddeeka omusajja nandaga ebyo ebintu aŋŋambye Fifi nnaty ensi neneetonda naŋŋaa nzira sibeera mu gulupu y'abawala mutuddeyo tuvume n'envuma nze aha namanya nti eri ewange ndi mukya kale emboozi y'ensesezaamu agambye nze amampa ati gaali gankubye ekigo kiri sinzigu ng'ate akinkubye muntu namusanga eyo mbya mikolo netwevuga supiidi aŋŋambye naye namwesalako omuwala nga mmaze okwetondera omwami wange omwami nampa n'ekibonerezo nsooka enve ku kukola aŋŋambye Fifi nakkiriza nesooka nva kukola nga ndaba amaka gange gaggwawo maka mwennina omwana omusajja siminako buzibu naye omuwala yaŋŋamba mbwe ebyo byokwata omusajja ebyo bagenda okujyogerako ebyo aŋŋambye Fifi nalinganga gwe bataddemu omujiini nalinga omutuninge natandikirawo okukola ebintu byange like ngalika nti ebyo nti eriyumbu mbikola lwa nsonga eno aŋŋambye omwami yanzijja ku kukola mala emyezi mukaaga nembeera bewaka nga nkola emirimu nga ndi mugonvu ebyenkyala emyezi omukaaga bwe jaggwaako nanzikiriza n'enzirayo nenkola era kati nkola naye aŋŋambye Fifi nze n'omulimu era ngwawula ku mwami wange simugeyeza muntu simusembereza muntu sikyayagala bantu bankyalira sikyayagala bantu bafuuka bakwano bange kubanga guli omukwano gwe nanaayiza nalaba gye gwali gunsudde so banyumiriza ne nga nja kubinyumyako bantu bana abantu abajja nabawaga abantu nti abasajja mubavuma temubawanga emmere ku lumbe lwange ebyo nze mbibagambye obutabawa mmere ku lumbe lwange naye mmalirira mbaga mwami siugaye mumuwanga so mukwano gwange nga tebanajja kuwagaddayo ovume kuba mukube muvume sokotunulira akugamba nze nagamba ninamu eŋŋombo yange nafunafu kale kunze don't tell me something you've not done yourself oba you've not experienced if you've not experienced something tobaako kyokiŋŋambako kireka era nze sobola kutawanya basajja bakatonda batawasanko nti mbabuulira ensonga zange z'obufumbo nno don't tell me something don't tell me nothing don't tell me nothing about something you've never experienced kakyono oli yamugamba nga vuma nyooma kuba kumbe naye ayagala ate kuyingira ono kubanga ono yamubuulira ebirungi byonna omusajja ono byakola amututte emaka amuyingiza ekisenge ye mwaka akatijja akatwala n'abantu mu bisenge byammwe mukajjawa mukajjawa byebyo nabanyumiza emboozi ziri ze mbagambye ez'abasumba abakabasanya abaana ab'obuwala basajja abo nno baamaanyi wano naye ngenda ginyumya nga soogedde mannya gaabwe oba namakyaki kubanga sinafuna bujulizi ngaogyeko eyabukedde yabukedde nagirimuko nagirabako naye naye siagala gigenda ojja kuba simanyi oba onaabiŋŋamba ye yali nannyini lugero beebyo ampe wano Fifi the queen mukyala nsubuga omu bwe nti senkusigula nkusigule
takugula.